Rwati la kalamaji. Muma kago. Kukaji neyo jemweku. Hewa chinyo mweku ya bwino. Mayanja no tama. No kaka na kumwana abendi no mocha. Daniela nageza kwa kuwa ya woya. Kamili no gano kuwa ya woye buwa. Kamili no gano kukakana. Daniela haba guli kutu nagema bando bange. Chibagi ya tunuli ya tatawawi. Ngato muntu. Chava kwa taa banabe. Na abateka mu motoka. Pale na kutunu ya tatawe, gato muntu jukila Range Rover, yalike chigambo, dokite yalie njeru, na abatekamu na abakurumia geji, gweno gena mmasu, na mikoloje joko chomwa na ngakalili yengoko kurugudo. Chameleone, polisi weja, DPC weka jasikubaita Ibrahimu Seiga, na alioka kujaka wakamano ka Cakes Trio, okubuso obujulisi kwa kamera makabo, zali zikute, Fute jie na agendo kurumika agendo kusanyawo omwana bwe yajja saiga n'omuwenguzi yakamotoka omwana eba mutwale mulago jukira yasoka kuogera ku NTV bandu kisawe bitingo omwana laga akyali mulamu Jose Chameleone n'okolaga n'omugenzi Andrew Felix Kawesi ne bala mbaruga hala omwana ne mumukube mpise mutanga bakuwadde amagezi nti omufu Tawoza na mulamu gema geza abasajja geba kuwanti omufu Tawoza na mulamu zuzumba no mulamu Dani okuzuzumba no muntu omulamu Bwe mucho ne muto omwana kalamaji kakadi Chameleone Ochiwa kana munti kalamaji temwamu kubempise yobutwa Akuwadda amagezi ba Ibrahimu Saiga Andrew Felix Kawesi Baram Barugahara Chomwana muta veo agena kufu kile chamika kubangu omufu Tatesa na mulamu elao Baram ya kuwa yo usente Waya guli lebi furuyo okumala emyaka kumi Katijigu wako na mwaka guni Na guli lebi furuyo okumala emyaka kumi Olirire Okubirira ebirako otereze dame jesu Se wali okozinze Okubirira okuva kuba mawulire Tata w'omwana Abasawo Basayiga na buli omu Eyali amanyi ku musango ago Erawo Andrew Felix Kawesi Yakuwa wulako miyoni kikumi mu abiri Ibrahimu Saiga Nakutwalako Akamoto ka Cakes Trio Akatwala N'omuwayo n'obukadde asatu Parambarugahara, ye na hako ingize chigari, na hakuwa milioni bitano, na hakugule miaka kumi. Emiaka kumi wabate monsa waza baram. Ngesa wenu, onatero ufamu kubanga, guno guwe mwaka guoka. Guwa dosi gazayu, okumukorela, echivuru. Hawo ganti kamino ni atongoza wale wale, atongoza chayoyo na biba denga bivuru ya baram, okumalila dara. Emiaka kumi, kari akatemu. Haka sika abantu. Hora leo kekaita abantu. Bafala. Gwakatemu kakuno. Hora leo gwaita abantu. Bafala. Jose Chameleone. Wetu nuri ya komu ndabiru wa mwola wabato suwala. Mwito mundu ye nafala gwe karibu temu. Toswala kwe guri ya mwolo kambundi jeno. Wabatena ufunye mwuchi gwe dandara. Ngare fam, je wali okusemo bitundu byemu bente chaimu ya daka miwa tusana tunde teka. Ngo bumiwa de temu chali ya daka miya daka buza kalema. Byonna byonna wa bitunda wa mimala wo. Oli jeno inakati. Tulage chopunye mukuyimba gwe jeno yita jeno. Echo bugaga choli na olunako olwalero sebo jeno. Nyumba ye seguku. Ate na yesa we osula mudiro kuwa mchala ya nova. Hela bino byogera olimba abantu budanera yagenda mu America kusabana amazima genyini njagala okutegeza abantu kamiyo ntadda mu balimba omuchara ya nova jokira olonji katika lomba fact Chameleone I dare you nze muna isiliogera kuba sina rugambo Chameleone wayawukana ne muchara omu mateka kukote machinye nze mbisiri kide kubanga siri na rugambo tera sagera kubyogera Sisina rugambo mulaye mbyogedde Chameleone ya yokane mukazi we mumateka kukote machine ne mumateka ko ne restraining order sima restraining order memo asomo butasembelya muntu mita 10 ngalakizwa kusembelya wali Daniela wa Dabana mita 10 mulaye mbyogedde zasina rugambo nonso gwe mulaba wano zensiri kidde bya mabinji Chameleone gwe mulaba ye yokana ne Daniela mumateka Daniela ya muwa divorce mumateka. Ya galo walida.
omukazi okusinzira ku byannyonnyola mu kkooti oweekitiibwa omulamuzi n'agamba mwawukane mu mateeka era we waliwo embaga bino embaga nja kutuukawo we batondi ya Daniela Villas Daniela ye yatwala ssente ezo n'abomba ne ssente era gye kaseke kayumba ke yagula mu Amerika ku Chameleon kaliba ati ninayo akayumba kange wakagula wagwe saabaavu wakagulawa wakagulawa baya ukana.